wabula jo balita LDU. Goma iwoizo chita. Wawo ganti local defense unit. No, local defense unit yeva mu bantu. Fe proposing ila ntugama nti Musa, Kajubi, Nese Mwanga, Mugende, musobole kumecharo chafe. That is LDU. Neba no abali mu bitundu byaffe terina abamanyi tata we yoli jajja we yoli zena kafuna incidence mu kitundu kyange za miundi esatu nga abeero diyu bakubya abantu babasi muvuka bamutira luwafu wali ono omulala bamutira wansi munabisa lunkere n'omulala w'ensambya naye nga bonna LDU yebese si mbiseera bino bya COVID before even these COVID issues January February nga incidence ezo weziri ngabali trigger hape bakubabukubi bantu masasi umuntu aduka tafuna munda science ntiono musanza za nyama tatu can I shoot because umuntu alimu kuzanya matatu oba mutekeke kifuba we mugoba na agana oyo kati abamponyi kubanga that is not an offense it is so muntu abamu banyigagana na abantu mu society onayagala mukazi we oba girlfriend nagame ncho jakunda nakube sasi nakuta kyekyali Masaka mwachira bakatambi najane munu na bo muntu sasa kubanga te mwa training abulungi na ulide bagamba jibazeyo ne baba training basobola kumanya inkwata y'abantu n'okubeera mu society ne mu miezi ebiri obayigirize ebintu ebi ku mulimu gotate kakona qualifications nti omuntu ayingira mu na qualifications ki mu kino ekintu kubanga police eriko qualification senior 4 ngo yingira police na maje galiko qualification zago bama nyanti ono ubongo we busobola kuluza kino so kati LDU jiri ya muntu jiri ku muntu wao era kati wano mukasera ketugena make byobufuzi ogena kubalaba bagena kubanga operatinga nyo ekyo kibaso so gama mu bagena bakoyisa kiroka omuna Uganda hizo kirabanga ekimo advantage ntiyes batta de mukafiyo tuina okufuna abatu kuma ababi baleme kujja kola ki ekyo kirungi nenze manyi kubigena maso mugwanga tebagena kola bwe batyo kirwa kibagena ko ne misano jja kubasanga nga bayina kibagala okugusa mu bisera bino byokulono ogena kusanga abayiru diyu nga bebali kukwata abantu ntigwacho oli mukuba campaign